Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Zinunula Omunaku. Katono nnyo kujjukiza we twakoma mu ssuula yaffe yayita nga mponedde watono okuttibwa abazigu. Munnange nno olukwe lw'okubeera nga nzitibwamu nzita ey'entiisa bwe ntyo n'embeera nga nnakuwona olw'entegeka gye twali tukoze wamu n'emikolo mu nnyumba yaffe. Ebbugirizo ly'emitetema gye nali neetoolozza we nasula ssaako n'okubeera ng'obuliri nali mbusizzaako wansi kyamponyeza ddala era bwe ntyo n'embeera nga nasimattuka amafumu g'abasajja bano ko n'omuliro ogwali guteekeddwawo nti oba oli awo gwe gunammaliriza singa naaba nga sifudde. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'19. Mpalapalanya ng'atatte mukago oguliko omuseesa. Ebyewuunyisa nga bwe bitaggwa mu nsi, na kino kyanneewuunyisa nnyo. Olwali olwo nga tugenda wa muyodde mu biseera eby'olweggulo, tuwayeemu katono era tweyongere n'okulwana. Tuba tuli eyo nga mmeeya ne Mirembe ne Najja batugobyeko. Twabalabirako eri nga tubaaniriza nga tubalamusa. Naye ekyasinga okunneewuunyisa kwe kulaba nga Mirembe ne mmeeya baali bamanyiddwa nnyo mu makaago, kye nali sisuubira. Kubanga twali tetubasangangayokko wadde omulundi ogumu guti ate nga ne muyodi yennyini taboogerangako. Okuggyako luli lwe namunyumiza oluyombo lwa Mirembe ne Kagulu Kankwale era ne lwe yannyingizaamu ekirowoozo eky'okuyiga okulwanyisa amafumu n'engabo. Emboozi eba egudde amakerenda, Mirembe kwe kumbuuza gye nnali mbulidde era nange okwandibadde ng'okumwanukula ne mmubuuza ekibuuzo kye kimu. Ng'amaze okusiriikiriramu akabanga nanziramu nti, "Nali gye ndi, yombuuza ki? Manya wagamba nti nkwesibako so nga ggwe tonjagala." Kino kyanzigya enviiri ku mutwe era kyansuula wala kubanga nnali sikyogerangako na lumu. Ne njagala mubuuze yamubuulira ekyo naye teyanganya n'ankwata nakyo amavumbavumba nti, "Nedda teweegaana, bw'onoovaawo nga weegaana nti tolina na muwala mukwano gwo ludde eyo." N'alagayo olunwe nga bw'abiina ensige. Ne mmunnyonnyola nti, "Omuwala ye taliiyo era ebigambo biri nze sibyogeranga." Ye kwe kuddamu nti, kale kiwedde tunyumye ebirala." Ddala kino kyanketta nnyo. Kye nnava njagala nnyongere okumunnyonnyola era naye annyinnyonnyole tutegeeragane ku nsonga eyo. Yagaana. Mba naakayogerayo ekigambo kimu n'angamba nti, "Ssebo nno amalusu go gagendera ki? Nze byonna bimaze sikyabiddamu. Leka n'okusegulira nkusegulire." N'asituka n'afuluma. Kino kyannema okugumiikiriza. Aba atuuka mu luggya ne mmulumba ne mmukwata emikono gye gyombi mu bisekeseke ne mmunyeenya. Ye nno ng'olwo atunudde ku ttaka. Ne mmusaba ntunuulire. Naye n'asitula mpola amaaso ge okutuusa lw'ogasisinkana n'agange. N'ayogera mu ddoboozi erijjudde obukambwe nti, "Mwana wattu nnunta, ojja kummenya emikono era laba kaakano gijino girungudde n'okulungula, genda eri mu mikwano gyo nze nvaako." Era n'ayongerako na kino nti, "Naye abasajja temuli bantu era temulina mwoyo." Kwe kumubuuza obanga mu mazima yalowooleza ddala nga simwagala. Okwandibadde okunziramu yansaba nneme mmuteganya kubanga yali amanyi byonna anti ng'asirika naye ng'amanya. Eyannimirira enkumbi yalina njogi era n'ebigambo eyabirunga omunnyo yagunoza. Mba nsigadde kumira mangota mmeeya kwe kujja na nnyamba nga bw'ajjuukamu katono nti, "Bannange, gulwaki mmanyi nazo omuwaayiriza nti takwagala? Nze mmanyi akwagala nnyo, mpozzi ggwe tomwagala." Ko Mirembe nti, "Nze? Ye nno ggwe wandigambye otya? Enkima esala ogw'ekibira? Ddala ddala mwannyoko ono tanjagala." Ko mmeeya nti, "Bannange, akwagala oyagala akwagala atya?
akukolere ki era akuwe ki. Wano n'emikolo we yayingiriramu mu mpaka kubanga naye yali yazze dda ng'ayimiridde awo ku bbali n'agamba mmeeya nti, "Nedda oli tomuzibiikiriza buzibiikiriza. Ndowooza era waliwo ensonga emwogezezza ekyo. Ko mirembe nti, "Wamma ssebo weeri. Munnange empaka nga zikalambira okutuusa Mikolo lwe yagamba Mirembe nti obanga nkakasa nti mwagala yansaba ekintu kyonna ky'ayagala alabe obanga n'akimuwa alyoke ategeerera okwo obanga mwagala oba si mwagala. Ye nga tannaba na kukisaba nze olw'okwagala okumukakasa nga bwe mwagala saalowooza nakukyana nsaba wabula nakkiriza bukkiriza nga bwe nja okukimuwa. So nno biba biseera birala ndowooza sandikkiriza kigambo kya buzibe bw'amaaso kityo. Naye mu kiseera kino saalina kirala kimponya. Wolumira ku by'ogenda okukoza." Mirembe ye kwe kutegeeza nga bw'atajja kwetengezeza bwereere kusaba kantu konna era nga nange bwe sisaanidde kwemalamu ng'ate mmanyi nga sisobola kumuwa ky'anaasaba. Nze n'ennyongera okuggumiza ekirowoozo ky'obweyamu bwange. Yalaba nnyongedde okukikakasa n'agamba nti, "Jangu tugende wali awali abakulu nkikusabe nga nabo balaba, naye onooswala bwe kinaakulema." Bwe twatuuka wali mu yudi ne kulwawo, Mikolo n'annyonnyola empaka nga bwe ziri era nga bwe baali balindirira okuwulira ekisabibwa. Mirembe kwe kugamba nti, "Kale obanga onanjagalira ddala tutte naye omukago." Kino kyanneesisiwaza era kyali kiyovuwadde okusinga kye nnali nsuubira okunsaba. Bonna nga bakyasiriikiridde, mmeeya n'annyonnyola nga kino bwe kyali ekizibu ennyo era nga bwe yandyagadde era nga bw'asaba oli asabeyo ekirala nti, "Kubanga singa kino kituuka mu matu g'omwami olwo bwange nga bukomye." Mikolo ng'amaze okwogera ebigambo bye byali bigudde olubege ku ludda lwa Mirembe, ne Muyodi n'ayogera ebibye era nga nabyo kibuyaga abiraza ludda olwo nga basembera ddala nze okukola ekyansabibwa nti, "Kubanga nze nasuubiza obweyamu obwo nteekwa okubutuukiriza." Nagenda okulaba nga ne mmeeya akyukira mu kitinga mbazzi ng'adda ku ludda lw'abali nga bakka ku nze nga bafukuutirira ebigambo nga bakamala. Mirembe yalaba ngugubye n'agamba nti, "Bannange saabagambye nti onanguya aguya. Nze sirina kirala kye njagala kumusaba, wabula bulijjo nja kukijjukira nga bwandaze abaagala bwe bayisa bannaabwe." Awo n'asituka n'agamba Najja nti, "Gira tugende mwana wa ssebo." Olwo nno ng'ebiyengeyenge bimubunye emmunye zonna. Mu kaseera ako emmeeme yange we yagisundulira n'enzikiriza ne tutta n'Mirembe omukago. Wakati w'abataano naye abatanjabulira mu buzibu bwange bwonna. Nga wayiseewo emyaka 10 ddala, Mirembe n'ambuulira ekyamuwaliriza okutta nange omukago era nkakasiza ddala nga ye yalengerera wala nnyo okusinga nze. Ampuliriza omulungi, ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ey'19. Tusisinkane mu ssuula ey'20 wanaabanga akkiriza Mukama akuume atakuumira mpeera.